Omuntu omu azuuliddwa nga afiiridde mu kizimbe ekya kalina ekibadde ekizimbibwa ekitebi ekisangibwa mu ggombolola y'Olubaga. Bibaddewo mu kiro ekikeeseza olunaku olwaleero era ng'omusasi waffe watuukiddewo nga biwetiiye zitandise okukola ogwazo okusobola okuzuula abateeberezebwa okubeera nga bafiiriddemu nga ne poliisi bw'eri ekola ogwayo. Okusinziira ku batuuze ekizimbe kino tekibadde ku mutindo. Ekyagudde saa mukaaga ogw'ekiro. Ne bagezaako okubira abapoliisi nga bawoza we are sleeping. Oba osanga singa bayanguye twanditaasizzaako naye nga owajibu kiri ate abantu tebannayawula nti seminti akola kalina wanjago oli agamba njagala ttololo ate nga ttololo abamu naye emirimu building team ya state council by inspector wa state council ba plana baba omuntu plana amalo jisa tebadda mu state council kutuula bajje bamuyambeko inspection kitegeeza kujjanga n'olambula omuntu nalaba byakola buli mwali ogumaze okuzimba ne balaba ozimbi otya seminti gokosaba obumpima bagala okutegera otabula kyenkana abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okuva e Lubaga batuuseewo okulaba ogubadde bakontrakitazi ab'ekika kino bakozesa oluusi ebizimbisibwa bitali ku mutindo n'olwensonga ekyo ng'ekitongole kya KCC tweyama okuvaayo okukangavvula yenna agezaako okuteekawo embeera y'okuzimba ebizimbe ku mbeera etagoberera mateeka nga bwe galambikiddwa ekitongole eky'ebyemitindo n'olwensonga eyo tukubiriza mwenna bekikwatako tuveeyo tukumirire embeera eno kuba tegenda kubeera kudda mu kukirizibwa kubeera mu Lubaga. Mangu dakati tugenda kunoonyereza okumanya obuzibu bwe bwavudde oba omukulu ono yadde azimba ano yadde alina ebisaanizo okuzimba mu kitundu kino. Oluvannyuma omulambo guggiddwawo ne gutwalibwa mu ddwaliro e Mulago. Kati essimu yonna teyagenze mu bufunfugu. Yudaya Namyalo yakusakidde eggwero lino ku Lwabukedde TV.